bizibu ki byokyasinze okufunamu ogw'omulimu gwogwogamba gye myaka 10 gy'omaze emyaka mingi nnyo kale ebizibu bingi ze byenfunyemu ningi kubaalowa enagenda omusajja yangamba kuolowa naye nali ndibye nga simanyi nakigenda kuliisa baana omusajja najja nangamba ngenda yagira ku booda nangamba okusula mmeka nemugamba etaano nangamba tugenda Nansana nemugamba tugenda nze nali manyi Nansana awo mu tawuni kumbe Nansana eri munda simanyi nayo nemugamba anti kuba sente yasooka zireka nezirekera mukwano gwange netugenda nemugamba eno nga gyontutte wala nangamba tofaayo ogenda kukolaki tugenda kutuuka ate tugenda funa buzibu bwonna bwetwatuuka ewuwe kaali kayumba ka ttaka naye nga mulimu kale nga mulimi nga kesudde ku nyumba endala netutuuka bulungi nefuna ucyeri kuba oba yali andisiza na bisimayi na kumanya oba nyama yali abantu kuba nasula na musezi sure nga tutuuka mu bulere nga tukola bye tukola ng'omukusajja dda ku mmindi ayina ebibbo by'emindi biti ebyakulwe ne biwula emindi zijjudde zirimu yafuuwa emindi okubula omukutulamumwa engamba obaayi ndowooza nali mukumindi yali mukwenywira nzireka neebake tengeera omanyi nti tosobola kwebaka nga ki ng'olina gy'osuze ngenda okulaba kakatinikeewo obanga empewo nyingi ngenda okubikola bwentu mu katini ngenda okulaba omusajja adduka ekikumi ng'omusajja taali mu nnyumba omusajja adduka ekikumi naye ng'aba naye nkuba enduulu oba nzigalewo luggi omutima ye gungamba ddayo bwebake bwefuule nti tolina kibaddewo era musajja we yakomawo naddamu neyeebaka yeebaka wansi nze neyeebaka waggulu ku buli obudde we bwakya kuba ze seebaka ngaba naye tebabanga bagenda kundeetera abasezi bandi musajja naŋŋamba owonye bannayegenda oli enkoko ye nemugaa ate ngende ndi enkoko yange nkoze eki oba okubadde ogenda kunkolaki nange atambula ogende n'okugenda ntambula negenda kale ate waliwo ewala yatwaliyo kabalagala omusajja n'atwala mu kikomere yalina omulambo gw'omukazi nangamba tandika okugunaaza yasooka nagamba abakazi abakazi kale ate waliwo ewala yatwaliyo kabalagala omusajja n'atwala mu kikomere yalina omulambo gw'omukazi nangamba tandika okugunaaza yasooka nagamba abakazi abakazi nangamba gunaaza gwe gwakumpisizza nenjagala okugaana nangamba ngenda kutta sikuwadde ssente zange naaza otambula ogende omulambo gwali gutya nga guterese mu fridge nga oba nga just guli treated guli awo ng'ali awo maama nga guli baguteekako ne makeup nga gunyirira kale nga gukalambadde kitegeeza baali bagutwitinga nze ate ebyo mbimanyi byoŋŋamba naye nga ng'omunaza yeena omubiri gwonna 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 naleeta ka face towel nakola n'amazzi oba oyina okugwisaako namaana akugamba kiki kyenabadde nkugamba kyekyakusasuza yakugamba ti kyokka kyabadde kisaza teyakutawa nakugamba nti ati okumpaako biki nedda kakubuzeemu ogwo omulambo gwali mu kisenge ekyeya gwali mu ddiiro nga bwamaiti nga bwe zibeera mu ddiiro gwali mu kasenge kalala n'obeeramu nago ng'ogunaaza nakankana nakankana nagaana naye banaye ku bulamu kuba ne webananzita teri agenda kunoonya kuba simanyi maama simanyi taati sinakika abaana bange bebagenda ate nabo lugwamu ne ngaaleka ngume yasooka okugamba abakazi abakazi yasooka nagamba abakazi abakazi kati awo simanyi
nti yala abeewuunya emitima gyammwe omusiba omutima manya sigwe ali osoosa ogunaana kali waliwo omulala omusajja obuzibu kale mpiseyokwayo ensonga kuga oyo omusajja gwetutiko ogw'omulamu wali omanyi ekikomera kye tewali kye wagenda n'omuripootinga ntanimayitimu nga lwaki ngenda nendipootinga kuba omusajja abakazi bonna era abakazi bebaana bangambaayo nembanyumuzako abakazi ne bagamba twabaye twagala kugamala nti ffe twakola byolinya emmotoka netutagamba oyo omusajja munnange atwala nnyo wano abakazi n'abanaazisa emirambo omulambo gw'omukazi nga nakyogera yennyininnyini yali agenzeeyo ne bakimukola kiyiseewo bbanga kyekyo myaka ena ekitegeeza nti abaali bakunyumiza okuva emabega yali aluddewo oyo omukazi we munju bulijjo atwala abantu bamunaaza siga nti gwali mwaka gumu era bulijjo atwala bamalaaya ne bagunaaza kati ndowooza we yalabanga kuba akabalagaasi kyamulaba ndowooza we yalabanga abakazi bonna bamutegedde n'akyusa ate situiti endala nagandika kugendangaku eyo kati kyo tekyakuwa ekyokuyiga era nosigala ngaokyalimu ogwomulamu kati bannaye nkole ki bannaye musajja kyomulala gwobadde ogamba njoke nkuzeeyo emabega wobeera omulala omusajja kale nenkowa okutambula nti ngenze kwetundira gini ngenze kwetundira ano omusajja yantutte ebyo nabigoba ewange ku street wendi wenina okukolera kuvaawo nga ngenda waka omulala omusajja yajja napakinga emotoka nagamba nyabuli otyakonze jendi bulungi tinjagala kumpaako kwanze kola emitwalo musanvu kwawo emotoka abo tubaseera olwesi nga tuba tumanyi nti balina ssente nagamba siina emitwalo musanvu genako emitwalo ena n'omugamba tugendagendawa nagamba tofaayo laba opoziti awo nambiyaasi etugendagenda okulojezaawo konze ate yantwala walala nasooka ateekaku nasooka emotoka eyo agiyimiriza baako obubaka bwewa abaana abobuwala abali mumyaka gyo ne wansi egwegwe nsi abaana bempa abatwegombakalowoozo kituufu gye bali nga ye yegomba kuba malaaya kuba olw'ensonga ssente ze bafuna ne betu lye babeera nabo naye ate obwamalaaya temuliimu ddembe neeryo n'erimu oba ogenda kufuna galwadde oba ogenda kufuna mbuto z'otetegekedde ayajja nga tolina lubale oba ogenda kuvayo ng'olina olubale bangi bamalaaya be basse nga bali mu bwamalaaya kale obwamalaaya si bulungi sibwagaana kubwagala si bulungi kububeeramu abasajja batukozesa nga tebatuwadde wadde olwataano wano gundi kirumi yagenda tusonsekayo batyoni nti tugenda tujja mu bwamalaaya ana gwe yagisonseka yasonseka baala bangi nga bakutte aido kuyo omusajja yali mukambwe ate bulala era n'ebibiina ebitulwanirira baakimanyako nebamuloopa nebafuna nebakikwasaganya so singa ofuna omusajja osobola kukkiriza okuva mu obwo mamalaaya n'ofumbirwa oba nga alina kasente kuba sijja beerayo nga munaku oba akasente kekenkanawo omanyi sente teziggwayo ngaasobola olabiri abaana bange okubawerera nga kale emirimu gye mbadde nkola nga aza omukazi nga naye asobola ogyenkolera oba nafunyayo ka bizinesi tosobola kudda ku switi okakasa baba nayeze nakuwa ogenda nogaba bannaye kati lutukiridde obudde buzibye neweeraliikirira stritngate olina okugenda kati olwoggo time kigyokolera mu myamisana okola kiro nkola kiro bokka ewoza siibala abatulaba era ng'enkola yaffe ebstv tetutera kutuulira bantu betuba tukyaziza mu mbeera yonna gye babaamu tuba folowinga ne tusobola okuba nga tubalumirwa tubanoonyeza obuyambi mu nsonda ez'enjawulo
mu mawanga agenja okituba tusobodde okutuukako etuwa ntusooka nga tubafunira bu business obutonootono kubanga bava mu eyo mbeera embijjo ebabeeramu kuba buli mukazi akomekeza nga agamba nti nkooye njagala kuvaamu mu kwetunda naffe ABS TV tetutudde mwetuli era tulina okukibeereramu so kubanga tufollowinga abakyala bano era tukikola tusobole okubajjamu eyo embeera sigenda kugenda nnyo wala neera obudde bungoba nsiga